Byetwa semba okulaba mu love letter. Musawo omulwadde abadde awumuddemu. Mpozi gwe omukebereko tulabe nga bw'ali kuba dadda kyebasemu. Era ne bw'owulira buwulizi nti Jeff ali wali, saagala kuddamu kusemberera. Otegeera bulungi! Oba afuukira ddala omutooletoole. Ye lwaki nnyoko teyasimba muti gwa muyembe ku ttale ne tulya emiyembe ne tumanya? Lydia, njogera omulundi ogusembayo, nze naawe twayawukana. Lwaki obeeranga munju ng'oningizaako bulingiza? Obadde tobuliranga. Buli muntu abanja abanja nga gwali. Lwaki wano wakyawa? Olujjo okuba olujjo oyagala ddukulamu. Itawuwa. Nkimanyi omumanja landiroti. Naye lekera okweyisa bw'otyo. Okonkona otya bw'otyo ng'omanyi bye omanyi ebirwadde byange. Kana ate kwejiragira kwecyangacyanga kati ki? Nange muli bw'oba ondaba ntunulira ku baki? Oli mukazi. So that's how they treat ladies. That's how they treat ladies. Bangambo inengale yomukaga. Fika tulaga. Sindo manyira nyoko. Simanyi chajja wano kumanyi. Kali wache nyumba zino saziteka mu nkoko. Nemanya nti enkoko zenunda okusinga okulunda ebintu ngebyo. Tampa sente amanyira ate singa tobadde mulungi. Ng'olabikako. Alabikako ye. Ezange obadde ojazimpeera ku nnyondo. Naye oba sente zenkubanja nzigiremu. Ngambe nti nduka anete ko lugezigezo baya yazinzimbira lero mbalina buli ayitawo wano asuka kumbulira anero na toyize saa kumanyi bafeli buli mungu atateka kuonona bononenga webagala kumacha bagenda kubiri bagenda kusatu bagenda kati mbakete bagenda bagenda mbalala ebe batita tato bakete woku mukumu saa kumanyi nolongo sato ikumana nolongo soroko nolongo soroko barange nange ndi muntu nkowa nange ngo Orozolagawa. Alagawa. Akolaga. Tipiariwa. Tipiariwa. Tipi. Jaga kala bitundongo taka tipiariwa. Tokala kuingira yu. Haya kumaja shaye. Tokala kuingira yu. Alandi. Atipi. Eriwa. Katakala kuingira yu otia. Akapapula. Akapula. Kaliwa. Alina. Najiba nangi. Acha mtukira muto yako. Kaje kila kola yachi mundenu. Paka kantu koina. Paka bingi. Toka enda kuingia yeye. Gamba kusindi senti ngani.
Lodi, ota ina magezi. Sibachi. Ata tegera. Oba si tegera, ntegera, joko jireta. Anafuka, atakola. Takola? Eh. Oja jiri tatipia jakola mwaka, kuhwe sili wani. Lodi, agula awo. Kuwaru ndia kusema sasa kunjoga. Look at it. Sibi ya kono na yonu yonu na mwono zeti ya biya kono. Bye. Ah, tena kena woku sinika ama nyundu sisinika. Wete kena loze mwze nange ni mwku nyumi wanyibi okura. Fine. Fine. Kati mkukoreche ndewani na kukoreche. Akuganda. Gana na tatuatamu kendo usisuro kukutute. Akutambula. Niba nina. Anani. Ayani wakusanya. Nani? Enafuka. Wabuda tomanyira. Tomanyira muwala. Tomanyira. Wazanya nani? Akumanyira. Abangi. Tulipujoli wawo. Ya wewe kwa sisi ni kama nini? Nakuwe kwa sisi ni kama nini? Oli wao. Ali. Wa. Ajefu. Fugende. Kwani? Ajefu. Jeff. Eh. Fugende na wao. Aka kwa sisi kama nini? Saka la kuhusu ni wali dako. Ari tena zondo. Ari tena amani mwa magazi. Aro mimi na mumusi tu kwa tu kwenye kwenye. Tu kwenye. Sawa mimi. Tu kwenye. Tu kwenye. Mimi Jeff muda kwa sisi. Kwa Wani mpelekedde kono yogera nawo kuba mikwano jo. Bana isi mikwano jange nkugayiride ebintu bya babalenzi byanta mabanta mansano okunda abanda. Zisita saa kutuuka kastam tusiza wano omulabi. Straight away to worried. Boyi kafana na bubi. Gwe mu bantu bona walonda okwogera erinnya lya Walid kati wu. Straight. Walid yanga ntidde. Ato odidde. Tugenda mpelekereko. Nedda mukwano twateseza kuva waka. Bana abalenzi nabakola bonkeso kugenda ewa Jeff ne nkutwalayo. Ewono situuka. Ndi negwa solo kugenda wesogera nkona. Ani. Nza aba abantu nabata sina budde bwabwe. Nakugamba. Nate gwalinga bogera ko bulikaseera. Bona limbogera ko nakutuma gwogenda ogambe maka mbu walidi. Mu bantu betogera ko bona wanonyamuwa. Twogera ku kashumba. Tube susiba ne muhozi. Tubera ne sabi tulwachite wayogera kwabo. Atisi wandi yogede yo TV presenter, atisi tiko. Didi ya tuwa ndi genze na umpele kila kuna. Bambi. Mm-hmm. Kati mazima ngenda kata andika nanti yanga ukalaba. Genda, chichenja gana kugambe, chisemba. You have to be careful. Omoti ya nana kula inakubida ye chifana nyimukua nirinyo uja kuhulisi. Jena uwe bambi. Tugena umpele kila yogede kuna. Ndiya mkwe gairi, denfuka mine mama. Sisa kugena mwa babalenza. I told you.
Sichai ina mbozi na wawa. China na chesamu nyo mugambe mbuchi. Echi hapo vana tila wababili. Tajia kukiriza. You need to go there alone. But you have to be careful. Kubo mtu umulara na kulabe mkwano na kubwa akafana nika muka ajia trending gabli yomu. Kajia kono nereli. Nga chinka lubili demuko. Gwe genda wala magezi genko wa genda angoli kuli. Nange ngezi. Kari. Kangeze kwa mbula mbula. Osanga waka. Waliti. Jevali kusewa. Kali nyabu nao jevali ku. Kali. Chigenda jitie. Ah, mpola, tukola. Tukola bagaya. Mkola bagaya. Mm. Eh, akasana. Nene hawa sima jevali. Atacha, akasana furuzi, akasana tuchifako. Mm. Akocha, na efele tuka uli ya nawe tuwa hapa kamilika. Mm. Tato uli lakasana ugenda kuyabi kunda. Osigale mbuli liwe viko wade ku TV uzobo ina magezi. Situ. Kubanga kumalabi ambula kujukila msaji ya gamba toza nyisabuti. Hmm. Ila chuvula wajivijede vino nengi ila wano nakatiba kanga. Hmm. Chuvulu kubawa kwenye chengkwasa ganya. Kakati kambuzemu. Buhuza ambulila. Trip ya blokeze vanga msente meka. Hey. Wado lese business. Ni kukasito mandi yeri nerele ja njyo giranga kwenjagala tusanyu sokula kakati trip weyo ah otwala bunji chi mada njagala nsubiza trip singa tano trip tano nduzi tujja kubera mitwalo ngana mwetano awo sijja kusera nyi kali gotosala ko okusala ko kwandi baddawo mm. Kali kakati kwe gamba cheba itancho nina kubanga jibazile gira sije zifu gira nja kusalira konga poli kwe. Ngeri jezi wade anamwe tango. Mm-hmm. Kali. Sija kuisawe jakoli mituwa lana. Mwe satu nja kujira mwe chevi liecho. Eee chechinyanya chikusigale mu. Anamwe satu vuli tripwe mwe mu wazo na ngawe nkugambi. E process broker mwe ita. Ukujifurumio jiteka wawo wansi. Paka wetu ukila kutanuru woko kuolaba. Muna ebintu process banene kubaka tulaba bwenkubalira block eno nenkwata katiba kanga nitandika ninjiteka mu wano koma wanoka nenkubalira amanyi nobudde namazigeberi decent bichi zokazo kazi sobolo kujja ku motoke yo jotwala naye eh kale twali buzibu njja kujja mbanga itali dene njja kuba musanyifu okula obo nabera oba nakusanga nga bonna bangwagalira ziwalumbawo Era bwe siba wa. Mm. Onsanga wali wakanyamfusi. Mhm. Bobuza walidi tekuli atamanyi kuchala. Mhm. Handi muntu waba. Wekase batira okundetera na amazi abo ku site. Kozi nechilala? Eh. Kakati walidi. Mbeko ne chenkusaba? Asaba saba saba twali bujyo. Bo nke wa maziga kunywa bajaga kuletera wali. Ngira mbayitirawo. Mm-hmm. Wanda wikide nyonta ke kuluma wudo tambula muka sana. Hey, tugeni. Sima yo wa china kusanyu sawa vule? Sirina nyo chisanyu sana chitansanyu sawa. Hmm. Mbanga gwenju gana yetu kuataga na sumu ina kubu zivu. Mpozi zolinga haina chayo gede chitari mwafu. Madaya kusaba? Hey. Nika lobele boyfriend wangi. Sima yo wa china kusanyu sawa vule?
Sirina nnyo kisanyusa na kitansanyusa. Bwe mbanga gwenjogera naye tukwatagana simuyinaako obuzibu mpozi oli nga alina kyayogedde ekitali mu makulu. Madde yakusaba? Ee. Negalobere boyfriend wange. Chichi, olabye omulala gwenjogera naye? Ati mbagambaga nange ndaba oba sinze gwe obadde ogamba nze. Si gwe Walidi. Kufudde ate ekyo kirala. Kuba kakati sibanga ndaba obubi si gwe brand kiriya wota gwe mmanyi. Oli musensezi zo kyongamba okitegeeza oba kyoyogera okitegeera. Oba olaba nkulabikiddemu omuntu atategeeza bintu byayogera. Kwegamba nze Walidi n'oba Walidi bwange. Kwegamba brand kiriya wota asabye Walidi. Nga neewunyisiza nnyo ogidde wa. Walidi teweewunza ku kyenkugambye. Ku kyalo kuno kuliko atamanyi brand kiriya wota. Ekyo kirungi oba ngumanyi kijja kunyanguyira. Nkumanyi ng'omuntu ow'ebbeeyi ku kyalo kuno era buli omu gw'atya. Ne kati bw'oba otuuse ku extent gye wa Walidi. Noleka abasajja aba parking ennene wali ziyitawo buli kaseera. Balina amayumba Walidi nsula mu muzigo. Ndabye naye nesina kyakola yina yino guma mujanjabe bacho mungu yakola ki bayangerera sina kyakola mu kinene boya kityo omwana andwaliridde banamu omwana andwaliridde buliranze nagola basikya yina mutima wano mchitegeye yina mutima kana kange bulikasero omwana mulwadde omwana mulwadde kijja kuba bulungi ne bambi mwe bale kunsulira ku moyo nga munjagadde tubale tulina okujja okulaba mu mwana mwe bale kujja kundabako bambi nsanyuse nno situ wafe mama wafe wayagera n'otuula wano olwaziza noda kasimu nolaba n'osonookebera noda ku meseji n'okula kino gamba zo basiri na yanjagala obo lyawo nolaba yomuntu noguma neba nange mwe bale tujja kunampulira bambi nsanyuse eyo mere yone mbaga tali ono ya kuleso oncha wanjo nawo toga ya zapese kulaba kade kunonya ngaje tikwa no ya kuleso kubanga yo era kasawe no ulitese ona tero kujjana ndaba niwembera wakanego obulani eze munaye bibi kwata bitya kati sitegira kiki kyotegira so kunziriremo teweunza ashina unga zakasana newe kanjo chakati siunga di yanga sikategedde filimu cheyo jogeza ko kuzanya ishirunje manyi bulungi sicho anku manyi buli omwaku manyi teweunya lwachi ntambu denenve yo naje mtudde nenzi jansinkanego nani ndi mukweunya omuwala nga gwe ne beyo nga boli na buli omwe kitiwa kyakuwa kuno kukyalo oba na group yo kajo otambula na yabala bo otambula na mwina mbera smart ya wamumba sangolo si moto kaza beyi kati gulu acho eka waba sajja aba bali na bimoto ke beyi bichi no je wa Walidi kitora nga nyina kwe unya no okutya ne ntira ntide ndapa tugenda kwagala na kabanga kati ninyo nchonga chigwa girlfriend yen. Well, it's a girlfriend. Nabi kanga sirina. Ekyo kirungi oba toyina girlfriend. Kusaidi yo kuyange. Kuyiyo. Kusaidi yange sinaba kwetengerera. Lwaki onsanze wano? Lwaki onsanze bwenti? Nange njagala nsoke nnetetenkanye. Kugambe ko kinteekawo nti newe mba mulese.
Hey, atuke wa Walidi nga we wonti Walidi aina future. Niba naye. Moniko ula nyo nawe. Naye sibula mbera yo. Moniko ochawa. Nkubulire. Emirimu jinkwata. Nkola guno, nkola guli, nkola guno, okukakana ngona kuluzibye nemba nga mangenda kujja. Ngendo langu bude munzibyeko. Wangu lako okubonja gadde kuba leero ze sigenda kutoma nnyo kubanga. Munno mukabi. Ye munno dala okuva lwozze kati nga nnina omulwadde. Dala onjagala. Omanya abantu babeere eyo bangi ne bagamba. Njagenda encha sinafuna kye mutwalira njagenda luli sinafuna kye mutwalira omaliriza togenze naye omuntu w'omutima ddala nga gwagala ne baba talina atambula n'alaba ku muntu naye bw'olaba ku muntu yaba talina kyaze na kyagamba mune gundi abaddeyo nga ndowoozaako naye nga bwebali kujja kunda bakoba ne yesi zimaze ddala mbi bwebali kujjanjaba naye mukyali awo nina olugambo olungi ekyavudde nalwo eri ne ŋŋamba kano kusanze muddwaliro sijja gumiikiriza lubadde lungi ekyo ne ŋŋamba nyina okujja muddwaliro kiri ekikazi kiri kikwanekyo kiri kiri kisuga ekigambo kyotekifu gwa musajja yabadde ki bakikubye wabula kiri Banda yenanyi midore ngamba singo batewo. Lajina. Echa abadde wa. Wabula kaba chikube. Ba mkubye. Shuga ba mkuba. Alina mnyumba yegari. Oh. Nema ne mkama ngo inobu yinza. Mkama nga inobu yinza. Oma nyuma nebo ya vano chi yale kankoze. Yale kansense budebwati. Munze mbera wano. Kue mbeja msajja. Simanya abana. Musima isiva waka. Bande bagenda kubichi munze ndera abana. Mbagenda bichi munze ndi wano. Bufumbo bufumbo. Ngenda kadira nze nalu wakuma bufumbo. Wanji. Na gambe la yu mwami weta gamba. Atamu gamba. Oh. Emere mkozi ya mwa. Sima ibichi bichi. Kugawa abantu abasinga ku kyalo kwebali bangi lwaki sazi okujja wa Walidi oba sazi bucho ino ine mpaka nyinji Oina girlfriend. Acha girlfriend cho. Njagam Sirina. Sijagama ti njagama ne Sirina. Toina. Sirina. Je shirunju oba toina. Katika kati ensonga je kugambye ko najikola tojikole. Kugamba obaddo oina akagendo kogusa. Oina akagendo kogusa koyagala kagguke. Naye ngo yagala Walidi akagguse. Okay. Will you be my boyfriend? Oh. Chechu munnange labikanga. Munaye chechu ndakanga sija sobola. Sigenda sobola oyo katemba. Nolwecho. Subire kube yakuleso limanyi bobwangu maliriza nankangira nkola akola ko wano. Ninkulinzo joenguleko broker. Naye waita chi. Inze Walidi na ate sinze yeita obula bampita Walidi. Biebyo brand. Biebyo ndoze tulabaganye kutuna batuyongira ngolesa akasente ako. Tujja kuba tukwatagana. Ngolesa akasente ako. Sebo nze ndi fala, mbusimanyi mbera nukulabirira musajja na bana, mbukasera mbera mubana, mbusimanyi o musajja, mbusitambula ko, sizo ulafuna yena boyfriend, mupia mbera nukisajja change, ne mugamba kati ya gala nkole entia. Kumugendo. Kuchitegera. Ona. Wanako hizo kubira mkosi, nungamba kuwele bawe mele. Kesoboka. Ya babuli ya wemubanga na mwemulimi kwa nongoya.
Mama, baby.